Bwetwogera kati nga His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwini olunaku olwaleero ate awadde kkaadi oli omukulu Council Nalukoola era ng'ono tumutaddemu obwesigwa bwaffe ffe ng'aba National Unity Platform okulaba nga akwatira ekibiina kyaffe ekya National Unity Platform ekkaada y'ekibiina mu bitundu ebya Kawempe North oluvannyuma lw'okuviirwako omubaka Honorable Segirinnya Muhammad eyatuva ku maaso emabegako awo. His Excellency the elected President of Uganda Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwini bwetwogera kati ng'amaze okuwa omukulu Council Nalukoola kkaada y'ekibiina era ng'ono bannakawempe bali ready okumweteekamu obwesigwa bwabwe wabula mu kaseera kano nga bawa omukulu Council Nalukoola kkaadi eno ebibuuzo bibadde bingi bamubuuzizza ebibuuzo bingi baganda bange bamubuuzizza nti togenda kubeera nga bampuuga omanyi bano abaasoma batufuukidde ekizibu era nga ebintu bingi bibadde bikolebwa naye nga baluusi bano abaasoma bye babikulemberamu n'olunaku olwaleero Council Nalukoola asuubiza eggwanga awamu n'omukulembeze waffe nti yeetalinga bali nga batubadde tubusuubira nti era ali mweteefuteefu nnyo okukolagana ne His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwini okulaba nga Uganda eno etambula era nga egenda mu maaso. Tweyanza nnyo Council Nalukoola, tweyanza nnyo n'obwesigwa bwaffe tukutaddemu, tukusaba obwesigwa bwaffe obutwale nti bwa muwendo era obutwale nti bwa maanyi oleme kutuyisa ng'abalala. Tunaabasiimu nnyo ng'okoze ekituufu ogoberedde ekibiina okiwadde amaanyi ate era ng'olina ky'okyongeddeko kuba tulonda babaka babeeko kye batwongerako. Tumanyi bulungi nti mu biseera ebimu tulina abantu ate betwesiga ne batufuukira ekirala, tulina abantu ate betwesiga ne batukola otherwise naye ate twesiga nnyo abantu abali aba prominent naye kyekyo tuli mu makerere kaffe tweyanza ne President choice gy'okoze nnungi lwaba mbadde tugamba amagala okuluma naye tugende Mukama wange President nzikiriza kaakano nziremu okwebaza bannange munda mu kibiina mwebale nnyo mwebalire ddala okubanga tusobodde okwolesa ensi eno tusobola okufuna enjawukana naye ate era ne tukkaanya wakati mu kutakkaanya bwaffe oluvannyuma ne tuvaayo n'eddoboozi eryawamu nga tutembeetebwa abakulembeze baffe mbasaba tusigale bwe tutyo tusobole okutambula n'ekibiina kyaffe olwo tusobole okuba nga tununula abantu b'eggwanga lyaffe tusobole okununula abantu b'ensi yaffe musigale mutuwoganira tujje mu nvuba tujje mu bukulembeze obw'entalo ng'akugajje n'omusajja munnamagye musajja wa lukono ajjudde effugabbi ate nga tayagaliza nkulaakulana ya nsi yaffe kyova olaba nga tutubaddeko singa ne tutambulira wangu tujja kulemererwa kumwenganga n'omusuula eri banaye tukakaneko tuli mukono wange President nzikiriza era njogereko eri bannakibiina ekya National Unity Platform basabo ne bajjaba abalungi temulowooza nti okwagala kwanyeenya ekibiina kusobole okukookako wadde n'akatono tutambulire wamu nze nga munnamateeka mbagamba nti puliidi omulungi tebamulabira ku ngeri ki gy'ayambalamu n'anekanekana ebyambalo by'obwa puliida wabula bamulabira ku ngeri ki gy'akiikiriramu omuntu we gwawolereza nabwekityo mbasaba mmwe munneetegereze mundabire ku bikolwa byange mujja kuzuula nti ndi waddala mukama wange President maze emyaka kaakano egisoba mu 10 nga nyimirira wamu n'abo abanyigirizibwa nga nkayanira obwenkanya nga nyimirira n'abantu abo abayaayanira obwenkanya ng'era tulakuba n'okulaba nti tuleeta enfuga ennungi n'enfuga egoberera amateeka eggwanga lyaffe sigenda kusirika era njagala okusuubiza Mr. President nti abantu ba Kawempe North Constituency bafunye omusajja enwanguli atagooka atagenda kusirika
mbeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala okuba nange Mr. President nkwebaza okuba ng'opadde omukisa guno n'okuliza wadde nga nzijjudde ebigambo bingi Mr. President era nkusaba onsonyiwe n'abali wano mwenna ensobi zenkoze nga njogera bannange nsonyiwe Mr. President nkusaba onzikiriza enkoleyo ekintu ekirala kimu ondekemuyambekaawo nebaza Mungu olw'okubanga mumpadde okunaulizibwa People power, our power. Thank you very much. Before you go back, now I'm going to invite the President of the Mkongole, oluvannyuma omukwasi District President waffe wa Uganda, abakunzi n'abakunzi ba Uganda bagende mu maaso omulimu gukolebwe. Mr. President, I want to invite you now to hand over the speaker. So, Mr. President, you will now to speak. Thank you very much. Mic check. People power! People power! NUP! Everywhere! NUP! You exhibited the highest level of morality. Since everybody has a candidate, everyone has a candidate that they support. Everybody has a view. Everybody has an opinion. From the two subjects to the highest rank in the party.
But we all agree that integrity is one of our core values, and wholly we don't just want to talk about it. I want to salute our election management committee for a job. To the entire National Unity Platform, you have taken the current regime to school. You have taught them the real meaning of democracy. And this is the democracy that we are practicing even when we are under duress, even when we are not allowed to do what we believe can cut us out as the leadership of the new Uganda that we tell you about every day. Now that we are here, now that we have the candidates, number one, I want to salute, while I salute the contenders, I want to request you, to invite you to practice continuously the values that we've been standing for. Like we all agree, it was a competition. Let the winner be our candidate. Let us all stand behind the winner. Let us do what we are expected to do so that we believe we are. We are going to Kawempe. I told you in the day of the debate that in Chatondo we were not the party. But because of the power of the people, we won the election with 80%. We don't want 80% in Kawempe. We want 90%. And for us to get 90%, everybody has got to play a role. From the candidates, from the contenders, to the leadership, and finally, the people of Kawempe. The people of Kawempe are waiting for us. As you can see, from number 1 to number 10, they were all NUP candidates. They were all NUP members. Now we have one. Let us beat them in the same way the world expects us to beat them. Let us go and get 90%. So with that, I hereby direct the mobilization secretary and all mobilization teams on preparation for Kawempe North campaign. At the end of my speech, I'm going to hand the candidate to the Deputy President of Uganda region, and this is going to be your first task, sir. And like we all said, we want 90%. Obozijawa, Wagala 90%. Kasebo Nebajabu. Jagalubalisa Mina, Abanational Platform, Kukuda Mina. Jagalubalisa Mina. Randi? Njagala okubebaza n'okwoleka n'obuntubulamu n'obukulugongo ebikolesezza. Temulabye mpasibu ne banya bukuwemulamu, temulabye mukulangiragana, temulabye mu kwetwaza eyo gye bayita National Unity Platform. Mwebale nnyo mwebaliriza. Mubadde abantu 10 abavuganya ate nga mwena muli balungi. Mwenna era mutukoze bulungi nnyo. Bangi batusanyusizza, bangi batukaalizza, bangi batukutte ku mitima. Byonna byonna bibadde okukola okunoonya kandidate. Nakyogeddekera kankiddemu nti mu process eno waliwo ebintu ebibaddewo zerinkutteko ennyo nebinzitukiza ffe baani naye ate ne bindaga nti muffe mulimu abaategeerera ddala kiketuli. Mu ngeri ey'enjawulo njagala okwebaza Comrade Magala n'obuyisaamu namwenna sinti obadde wanjawulo ku balala naye olaze ekifaananyi ekyebyo byetukkiririzaamu. Bannange buli omu abadde ne gwawagira kubira ddala kubafujja paka kwabo abatola munene era nga tuba tunyumya ono ngali ku sayidi eno ono ngali ku sayidi ndala naye nga ffenna tuli ba NUP. Wabaddeyo eyo
ababadde bawagira ennyo Musereko Moses nga bamupirako kubanga balina gobadde bamalukulu ebikonde. Waliyo abalala nga bagamba kakiika kadi agiri bukiika. Waliyo abalala ng'omusanga nga yagamba nze saagala balala njagala magala. Naye olwaleero akakiiko kaffe ak'ebyokulonda katulaze ebyannaggwano ajja okubikola binalukoola. Si mukandideeti waffe omulungi twagala okuyozaayoza mugayoga minisitiro sebo nga tukwasa mulaga yaffe tuginamu obwesige nga bwe tulina mu bannaffe abalala. Naye okunoonyereza kwonna kutulaze tulina enkizo ku banna. Tukwinamu obwesige, twesiga nnyo omutwe gwo, twesiga n'omutima gwo. Naye kitukoze bulungi nnyo ate olw'okugamba tukulabire ku bikolwa byo. Seba amaaso n'abatalina galubindi tugenda zifuna. Tukwetegereze bulungi, tukuyigireko bannaggwano. Nze ng'omuntu simanyidde emyaka mingi, 29. Manyi nti wali musajja muyimbi nga bamuyita Dr. Dandi. Njagala okusaba oyo omuyimbi owedda omukukunuleyo naye omuteeke mube. Otukulembere, tugenda kuwagira, tugenda kusukira, tugenda kugoberera, tugenda kusikira ebigambo byonna byotugamba. Tulina essuubi tugenda kutukuza, tulina essuubi tugenda kuleeta obuwanguzi. Tusaba Allah akulembere, akuwa amaanyi, akuwa ekisa, akuwa obukuumi, akuwa obugumu. Zino tetugenda mu kampeyini, tugenda mu lutalo. Zino tetugenda mu kampeyini, tugenda mu ki? Tugenda mu lutalo. Eno sampo 226 atandikira Kawempe. Tetwagala kinnasibwa emutibwa Kawempe kuba obutwabuwangula dda, tugenda buddamu buzimbulunalibya. Twagala kukozesanga sekulingi gye tuyimirirako okunonayo entebe yaffe ennene gye baffa. N'olwensonga eyo ssebo nga tunona kano akatebe akatono ak'Ekawempe keekakasa Katonda agenda kutusaasira tukaleete. Twagala tukakozese nga okusondalo oba okusonda obusungu n'emitima yaffe. N'ebigambo ebyo njagala okuyita Deputy President wa Buganda Region Mobilization Secretary sebo nawe osembere wano ne badeputants bo bakwase omulwanyi basindike mu lutabaalo. Mukama abakumire mwebale mubalira oli ku Sama Uganda Media ku TikTok ne ku Facebook. Okwetoloola ensi yonna njagala okubayita mu Kawempe. Obukulembeze bwa KUP bwonna omulimu gwe tulina kati omukulu. Omulimu gwe tulina omukulu guli wa? Omulimu gwe tulina omukulu guli wa? Omulimu gwe tulina omukulu guli Kawempe. Mujaasi kyagenda okutukulembera nga tugenda mu lutabaalo luno. Ani agenda okubikola? Ani agenda okubikola? Basaba mwenna gye muli abakulembeze abawagizi baffe mwenna banjulira Nalukoola. Emiruka gyonna egiri mu Kawempe Nalukoola wuuyo. Ab'Ekyebando Nalukoola wuuyo. Ab'Ekanyanya Nalukoola wuuyo. Ab'Ekomamboga Nalukoola wuuyo.
Matongole nga ye Nabikola Muyimbazi Eriasi. Mbawagulu mbasaba twongere okwagala n'okussaamu amaanyi n'okuwa ekitiibwa baganda baffe bano abeewadde ekitiibwa ne bawa n'ekibiina ekitiibwa ne bagoberera ekyo ekitaliddwawo mu bwerufu. Mwebale nnyo mwebalire ddala kumpuliriza kati twesange ku gulawundi. Okay, oli ku Sama Uganda. Thank you so much. Mwena ababadde ku TikTok. Ababadde ku TikTok, namwe abali ku Facebook. Jonna emikutu giri Sama Uganda Media. Thank you so much. Bigambo bitono munsonyiwe era mukkirize mberekereze mbasiibule. Atakumira mpera bankumire mbaweereza bulungi kansubire abali ku TikTok eya Sama Uganda Media n'abali ku Facebook eya Sama Uganda Media. Thank you so much. Ku TikTok tubadde 106 ate ku Facebook tubadde 104 mpaka kati tuli mu 103. Mwebale nnyo kukyuzinga Sama Uganda okuba nga mugoberera ensonga z'enkyukakyuka. For God and my country sigenda kusukkawo mukkirize mberekereze. Bye bye.